agifugemu akaseera aginone ngamukkiriza nti ekoleki naye gamanyi getulya abavubuka nga tukwatidde olyola tujja kulwana bwezizingire okulaba ne baana abagibanyi nekola ki neddayo njagala okubategeeza nti abaana abeegattidde nga tuli wano wamu mu youth network kagurupu akanasooka okweteka nga kagenda kugula ttaka kagurupu akoze miliyoni 2 bwenzinga kagurupu naye nga ssentebe yakyokkakkiriza tetugambye kugenda kunoonya bantu bava eri mbayiro nambayiro abali ku lukiiko uno abeewaya tufe tuweze tubuzaako miliyoni 2 tubuzaako miliyoni 2 tugule ettaka lyaffe zezange bwe ziri ensonga endala esinzira okutuzingamya lwakuba tetulina bintu nnyo nga bwe bisobola obukulembeze buno bugenda kwongera okutunyumira nga tulina ki emirimu abantu abamu tebatalina bakuzuula kano wetwegatta wano nebanyumiza byenfunye mu kwegatta mu bantu ekize nga twegatta kuzisinga byenfunyemu bwetemumanyi abatamu tebamanyi tulina okuba okulaba nga twegatta nga twemanya buli muntu alina kyasobola okufuna bamunne olya nabateeka mbuuliza batagamba nti abantu kwebuuza tufunamukigatujja tufunamuki okwetaaga kufuna seeti kalu nenkuwa omutwalo entumitwalo obula twetaaga okumanya nti jjajja akola ki asobola kunyamba atya nze mukukolesa obulungi osobola okunfuna okuuliza byositebiri osobola kunfuna kubanga siira liri mwegwaki mwegwa okulaba nga tukuŋŋaana tumanye ani akola ki sobola kumuggyako ki sobola okukola ki tambula jajjakyogeddeko abakulembeze kubekyokulabirwako tuyeekisa kiwulikika kitya ate tuze kutuuza kutuijajao abavubuka babaako ebigambo ebinene bagamba bajjajja osobola otya okwogera ekigambo ekinene oyogera ku jjajjaawo ate ogenda okitunulako era abali kukuwa basinga okuvaako nabali abantu abayogera naye nga abavubuka fe tusinga tuvaako oba okuvaamu ebigambo ebitawo nabinyuma eri bajjajjaffe n'abantu abatusinga so mbadde bakubiriza abakulembeze tubeere ekyokulabirako naffe tetusobola kubanga abakulembeze aba youth network nga ogamba nti omukulembeze gundi yeyafunye oba yeyogedde ekigambo ekiri jjajja oba ku bantu bonna oba omukulembeze yenna funa ebiseera kuno okumanya biki omukulembeze batuwadde biki byetusobola okugattako kubenga kyenjogedde tulina okuba nga tukola ekisooka omulimu nga mugugwo
ate tufune n'ebiseera bye tusobola okulowooleza emirimu gye batuwadde tusobole okubeera ab'omugaso. Tukugambye nti genda ku makya ng'olowooleza ku kye bakuwadde okuva kya pakala togenda kuwa mugaso kuba togenda kuba na ssente. Bwe tunaabeerawo enkola yonna gye tuyita tubanna etwagala okusonda kuba tojja kuba na ssente. Ekinaddako abanamu bamanyi okwogera ebigambo nti omwavu tagenda kubanga buli kaseera abeera akulima ate abeera akuma ate tasiima otegeka. So kitegeeza mu kyo engeri gye tuli abavubuka ebintu ebimu tugezeeko okukola byewala. Tetujja kufuna nnyingi nnyo naye bwe tuba Katonda atugemulidde ne bajjajjaffe tufune naye ate batazinaze tufunye entono natwe tuzikole ki tuzipulaaningire bulungi tusobole okugenda mu ki maaso. Ate mbadde nsaba tube nnyo okubeera nnyo mu nteekateeka z'abavubuka. Pulogulaamu yafulumye simanyi oba mwagifunye ndowooza mwagifunye engeri abavubuka engeri gye tugenda okutambula tulina pulogulaamu singa bwe twazikoze naye mukube nnyo okulaba nga tuzeenyigiramu nga bwe twaziteeseteese. Kijja twongera amaanyi n'okuwulikika kubanga bwe tuba tugoberera bwe tuba tuzigoberedde pulogulaamu eyo kijja kwongera okunafuwa naye bwe tunaazigoberera kijja twongeramu amaanyi. Kyensuubira tukisobola. Olw'ensonga eyo ebintu bingi bye nandee mpandiisi bye saagala kumala kubanga kijja nange yagaliza n'okujjumbira ennyo investment club tuteekemu nnyo amaanyi kubanga ze zimu ku nteekateeka ezijja okuyinja mu bwavu. Ssaabasajja Kabaka bale tukubiriza abavubuka mwenna tulina enteekateeka kuyingira olubiri ekaali naye nga kubayita ate n'obuyambi nabo nibukola ki kubwetaaga nante woba tolina naye tukubiriza okubaawo okuyingira olubiri ekaali. Bannange badde nsaba ku lw'obulungi bw'olukiiko luno akanyomero kali kakulu ate n'obudde busika. Njagala tusooke tudde erudda olufuna ekifaananyi obudde bunnaziba tekimu tuleme kutuula tujjeyo wali tuule wano twogere ekisigadde sendiba kubanga yepenasedde okuula. So mbadde nsaba nga bwe tuli wano tujja kuzima katono wali ekifaananyi anatola emireno ekifaananyi